ngenzo okutuuka wano church administrator n'angamba nti mabega akawo nyene ejjirije nabuulira netondera abantu abakubibwako stop nga abatukuuma bamaze otulagira nti akaseera k'abantu kaweddeyo ne mbagamba bannange sikyawa abantu era saagoba abantu kati ne wabaayo abasumba gurupu abaali baagala okujja naye eka ye wazibu ku kyaki osobola okujja n'onsanga eka bannange temwetantalayo mbeegayiridde okujjako ng'ogenze nange nenkuweeka n'ojja ng'onfaako mabega mpola mpola naye ebyokugamba nti oze naye wano ku kyaki ewa Mukama awo mujje kale abasumba abazze mujje mutubulire gye muvudde abazze okwebaza Katonda olw'obulamu bwange. Batudde side kyoba gye balibbo muwanike emikono babalabeko, wanike emikono bwe muli babalabe, muyimirire ku bigere byammwe mutambule mujje ku kituuti mwebale nnyo mwebalire ddala okuleka saavisi zammwe olwaleero ne mugamba tugenze ng'abasumba tugenze ku Kanani ewakaawonawo kubira Mukama engalo ez'amaanyi olw'abaweereza be bano. Abantu ba Yesu abalokole abalabe ekisa era beddembe tuli baddu ffe tuli ba Yesu edda twali Sitaani ne tusenguka kiki ekyatufuula abalwanyi be Yesu yatufuula n'omusaayi gwe tuli baddu ffe tuli balekere ensawo zaabwe, balekere ensawo zaabwe, mwambuke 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 tusanyuse okubalaba. Mubakubireko mu ngalo abooluganda. Bannange mwandizikubidde ddala bano abagenyi tuludde okubakyazaako oba kanisa mmeka oba mmeka zino ezasituse nange simanyi. Engalo ez'abagenyi bale Yesu. Haleluya. Yanjagaza yayagala asanyusa ennaku zonna sanyuse sanyuse Yesu yana zake bibi. Njagala kumanya muri kanisa emu, muri kanisa emu, ekkanisa yonna yasituse. Mubakubireko mu ngalo ate muzikubire Mukama engalo ez'awaggulu. Kitwala Katonda ekkanisa okugamba nti ku Sande tugaddewo tugende twebalizeeko Mukama okuwonya Musumba Bugingo amasasi.
omusumba yaluwa abasumba mu kanisa eyo kozi benga nti yaliwa yeta yeragayo mwamwina omulagayo tusanyusa obalaba era dde bannyabo era dde bannyabo maamu mirembe mukama afuga Kristo ye mukama amiina era dde basebo mukama yebazibwe muli mutya mwebale kututeeka ku mwoyo abakyala mweyimukire bannange twebaza Katonda kati musumba enda kuwa eddakiika 5 gwe wekka gwagenda okwogera nze sikumanyi sijja kulaba nkulimbe oba gwe wandabako nze sijjukira kukulaba gwondaba ku TV gwondaba ku TV ne wano mwakajjawo emirundi ebiri nga temuntuukanga kuwano musumba tusanyusa okukulaba nange nsanyusa okusanga musumba nebaza Katonda okulabako abaana bano bonna bakaaba we babagamba nti musumba bugingo bamukubya amasasi waliwo omwana yalemwa n'emirimu yagenze ku mmotoka okuleeta byetuleese okwebaza naye yalemwa okukola emirimu yakulira abasiimuula ekkanisa naye yalemwa yakaaba amaziga oluvannyuma n'empulira nti musumba okyali mulamu era we namugamba yayongera okukaaba naye abaana ne bamugumya kubanze engeri gye bamanyi nti njagala nnyo ekkanisa eno ewaka siinaayo TV naye bankubira ekiro ne bangamba musajjawo bamusse nenzuukuka nentuula paka ku makya era kibadde kinnumiriza twali wano omwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde ennaku z'omwezi nga 2 nga mwakava embaale twajja era twatuula mu kifo kyennyini mwe batutadde ku ntebe z'abakadde mutusonyiwe tuwambye entebe zammwe abamu ndabye banoonyawo okutuula naye weewaawo mukama we yatutadde era ne luli we twatuula naye musumba twebaza Katonda ku lulwo tuli bangi ekkanisa ya House of Prayer ey'ebukuya yesinga abantu obungi naye we natandika okulaba Kanani nentandika okujja okusaba ffe tuggalawo we tuba tujja wano era abasigalayo banoonya ekkanisa endala ze bakola ki ze bagendamu muli bebukuya tuli bebukuya Kasanda district mu tawuni yennyini awagwa emmotoka juze yatta abantu abangi abasuubuzi we tuvudde naye tuzze tukwebaza Katonda ate n'ekirala okuwulira Katonda byanayogera naffe ffe tetuyina kigambo tuzze kuwulira Katonda byanakugamba otugamba tukkiriza byonna musumba muyitibwa House of Prayer bukuya nasoma ekyawandiikibwa mu Matayo essuula 21 nga simanyi kusoma nga mukama ansomesa busomesa nze ndi wa pittu naye we natandika okusoma n'ensoma ekyawandiikibwa mu Matayo 21 olunyiriri olw'12 n'olw'13 nti awo Yesu n'ayingira mu yeekaalu n'asanga abatundira mu yeekaalu n'avuunika embaawo zaawo abaali bawaanyisa effeeza n'agobera ebweru bonna abaali batunda amayuba ng'abagamba nti ennyumba yange kyawandiikibwa nti ennyumba yange
n'atuumibwako erinnya nnyumba yakusabiramu naye mwe mugifuula mpuku y'abanyazi. Olwo ne ngiyita nnyumba yakusabiramu naye nga simanyi, jjukira nali simanyi na kusoma, ebintu byansobera awo. N'omusumba eyali ansumba nga takikkiriza nti Mukama akoze eki, era kwali kwegamba bwalinga obujeemu musumba kubanga nali saasoma. Era omusumba eyajja n'andagulako yamugamba nedda, tekisoboka kubanga tamanyi kusoma. Naye ebiro we byatuuka, kituufu Mukama yanzijawo bojja, nantwala. Kubira Yesu engalo ez'awaggulu. Naye ekirala, house of prayer yesinga abantu obungi mu tawuni eyo kubanga nnyumba ya Mukama yakusabiramu. Era Mukama yaŋŋamba genda omenye ensiisira ya sitaani ey'okutundira mu kkanisa. Era enjiri yange egamba nti teri katale mu kkanisa kubanga Mukama yakagoba. Twebaza Yesu. Banne mwebale kwetikka. Mugalete wagweno twali buzibu. Katonda muteekaawo tofaayo. N'ekirala musumba, muno mulimu abantu nga oba si balokole oba balokole, naye bo we bawulira nti house of prayer egenda Kanani nga bagamba tugenda, tebakuŋŋaanira mu kanisa. Era nange abamu mbalabidde wano kyewuunyisa. Obalabidde ono nga naye si bammemba ba kyaki. Balinnye, jjukira tulinnye ku makya nnyo emmotoka, kati baate bansooseeyo, nze ate ne ntuulako mu maaso ngeze okubalaba nga balala nnyo, sibalabangako mu kanisa. Naye we bawulira nti babawulidde nti mujja ne bajja, be basooka n'okusasula ssente. Bannange kino temukitwala nga kyakusaaga, kirimu okuva ebukuya, kirimu okunoonya transport, kirimu okugalawo kyaki bajje kubanga olw'Essande lwe banaatusanga wano nga tuludderuddewo okwo. Naye tukeera nnyo. Abakwaya be bano abali mu t-shirt. Abo kwaya mwesooleko mudde mu maaso. Bannange mukubireeko kwaya yaffe mu ngalo ebadde ekiyaayaanira ekyo. Aliwo akulembera okusinza. Akulembera okusinza yaluwa. Akazindiro kaakano pasita we agambe yazze kuwuliriza kigambo Mukama ky'anaagamba, gwe tuwa oluyimba. Abaluganda Yesu omulungi yeebazibwe. Nange mpulira nnyo essanyu lingi. Ekyamazima nze nabadde sirina transport, muli nga mpulira neesalira omusango. Naye musumba n'agamba saagala muweereza asigala amabega. Ekituufu nze najjidde bwerere naye nga kitiibwa kya Mukama. Ngenda kuyimba oluyimba olugamba twala ekitiibwa kuba ekyamazima ekitiibwa si kyange, si kya musumba Pawulo, si kya musumba Bugingo, wabula kya Mukama. Ab'ebyuma get ready. Twala ekitiibwa, twala ekitiibwa n'ettendo. Yeah, twala ekitiibwa, twala ekitiibwa n'ettendo. Kitwale, yeah, twala ekitiibwa ky'Omukama, twala ekitiibwa n'ettendo. Wekitwala, abakwaya abalala mugende mabega mu baakinge, mugende mu baakinge. Wekitwala,
Kolamu omulimu mu mutima gwange munda muli kye batalaba. Kolamu omulimu mwoyo. Kolamu omulimu nsaanire. Kolamu omulimu mwoyo. Kolamu omulimu nsaanire. Kolamu omulimu mwoyo. Kolamu omulimu nsaanire. Yeekalo y'omutuula. Kolamu omulimu nsaanire. Kolamu omulimu mwoyo. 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 Kolamu omulimu nsaanire. Kolamu omulimu mu mutima gwange munda wali kye batalaba. Kolamu omulimu mwoyo. Kolamu omulimu nsaanire. Yeekalo y'omutuula. Kolamu omulimu ndwanire. Kolamu omulimu mwoyo. Kolamu omulimu nsaanire. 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 Shukubire Katonda omulamu. Webale Yesu. Kye bayita okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu. Musumba weebale omulimu gw'okola olwa Kristo mu bantu bano. Amiina. Ekisa kya Mukama kiweewe ekitiibwa. Kaakati kale yogera by'ogenda okwogera ku bino bye muleese. Musumba we twatudde ne tufumintiriza kubanga tukwagala otukozeemu omulimu. Onfudde omubuulizi w'enjiri. Sitya kubuulira njiri. Era ku buli leediyo eri mu Bukuya ngibuulirako enjiri. Naye lwa kisa kya Katonda n'ekirala kye nsinza okuyigirako, Bayibuli eyogera mu kitabo ky'ebyomumirembe essuula 9 egamba nti awo kabaka omukazi ow'e Seba n'ava mu mbibi zeeyo n'ajja okukema Sulemaani amagezi n'ebintu bye yakozesanga, nti n'abaddu n'abazaana n'empeereza yaabwe akeme Sulemaani alabe amagezi g'akozesa. Nzize kulaba amagezi musumba g'okozesa. N'ekirala nsaba ombuulire kubanga era nzize kubuuza. Bayibuli egamba nti oyo kabaka n'abuuza Sulemaani n'ebibuuzibwa ebizibu, naye mu byonna
kabaka ono bye yabuuza Sulemaani nti n'amubuulira byonna obutalekaayo yadde ekimu. Kubanga mpulidde bingi ebikuyuuza naye ate n'osigala ng'oyimiridde. Kyekyokka saagala kirala, njagala musumba oŋŋambe kiki ekikuyimiriza, kubanga nze olumu ntuuka ne njagala okudduka. Bwe nayogera ku butale abasumba tebanjagalira ddala, era mu bibiina byabwe tebampita, bankyawa nga we bakukyawa. Kubanga oyogedde ku katale akali mu church, mu kanisa. Bankyawa nnyo, era olumu ngenda neneesalira omusango ne ŋŋamba oba Mukama tewanonda, naye waleeta abantu mu kanisa n'eŋŋuma. Ate era ŋŋumira ku ggwe, obadde tomanyi naye nze ate nga nkumanyi. Olina ekigambo kye wayogera oba mu 2:14 oba 15 16 n'ogamba nti kibi nnyo omwana w'omugagga okulya mu kyalo. Ekyo ekigambo kyanywererako. Nze siromba ng'omusumba, naguma Katonda yangabirira. Tolomba tosabiriza. Sisabiriza. N'abatukuvu bakimanyi, wekiba nga kiguddewo, wekiba kyetaagisa kwalawo mubiri gwange, nguteekawo. Ndi musiisi wa chapati. Nina omudaala mu tawuni, naye Mukama agumpeereddemu omukisa. Nina poloti ezigenda mu 5, era wakagula poloti 5 ebukuya. Nga waliwo newentema emmere nagula. Olina olusuku? Ninayo olusuku olutonotono. Osiika chapati mu tawuni ebukuya? Era n'abachapati kati bandaba. Naye n'ekirala ekigambo ky'oyogera ekinkwatako, ebigambo biri bibiri obijja mu kitabo kya Ngero, nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza, kimutuusa mu maaso ga kabaka, era taliyimirira mu maaso g'abakopi. Yeebazibwe Kristo kubanga anyimiridde mu maaso ga kabaka. Ngumye olw'ekisa kya Katonda nanditidde, kubanga sebo wa Pittu by'okwogera eri abantu bano banange munsaasire. Oli wa Pittu ate Pittu B. Bira Mukama engalo ez'amaanyi gwe. Ekyekanisa kyeri ekitiibwa kya Mukama ez'amaanyi. Naye ate nsoma Bayibuli. Olunaku lumu nagendako mu buweereza obw'abasumba, twalinga 150, naye nga bonna okusoma Bayibuli bakankana, naye we nasoma Bayibuli ne bakkiriza nti Katonda gy'ali. Oyogera ebyawandiikibwa nange ne mbikwata, neyanziza Mukama kukolere. Osiika chapati mu tawuni ebukuya, obuulira njiri wagaana obubbi mu kanisa, akatale tokakkiriza mu kanisa. Era nagamba abaana bano nti wemba nga nvudde mu bulamu, alireeta akatale mu kanisa, Katonda amukoleko. Bakimanyi sibuulira njiri ndala. Mukama yantuma n'aŋŋamba genda nkutumye osimbula akatale mu kanisa okazikirize, kubanga bw'atyo we yagamba Yeremiya essuula 1 okutandikira ku lunyiriro 4 nti nkutaddewo okubeera nnabbi eri amawanga, okusimbula, kuzikiriza, okumenya, ate nsimbe. Tuli bangi tuze baasi ennene egyo eri eyo emmanga, naye kibadde kisobokera ddala okujja nga 2 oba 3, kubanga n'abatali balokole baagala okujja musumba.
Wow. naye Kakati mupangisa wemutadde chaki oba chaki wemuli ttaka ly'okuzino polotizo. kupo musumba oli musumba nyongedde okwagala poloti yange nagigula mu 2015 weewaawo mukama we yampita kituufu nalabanga ng'ebyobusumba bizibu naye mukama we yannonda nantwala mu kyawandiikibwa ng'omuggo gwa Musa gwali gwa Musa naye mukama n'agufuula ekikozesebwa kye kati nze poloti yange nagiwaayo ng'ekikozesebwa era abandaba bakimanyi abamu bampalanira ekyo naye nze nagiwa mukama kubanga nasoma ekyawandiikibwa nti Musa yali mulunzi omulunzi abeera n'omuggo mukama we yamulonda omuggo gwe yafuula ensonga ogwa Musa kati mukama asobola okukozesa ekintu kyakusanze nakyo ate nenkuwulira ng'oyogera nti we wali ogenza okulamuza ettaka lino ogutaka guno nti wayinamu ku ssente oba ku akawunti yo nozisaddaakayo nga tomanyi baba neyanziza nnyo maama mukama kolere noziteekayo nga tomanyi wateekayo nti obaya zifa zikole ki naye mukama n'atwanukula naffe mukama atukoledde nno mu kiseera ekisembayo okujja wano tegabadde maanyi gaffe waliwo eyaŋŋamba naye ng'emmotoka nnene gye weereezeemu nange nempulira nga ntidde naye ngenza okuzuukuka okujja ku mmotoka ng'ejjudde abamu batugobye bugobi ne batusanga mu kkubo era weewaawo mukama atusonyiwe kubanga mbadde mu kwegayirira neŋŋamba omwoyo omutukuvu gw'oba otukulembera ku kkubo naye tebatuyimirizaako n'omu naye nga mu nkuubo mujjiddemu abantu era nange ntudde ku katebe ka lubaawo bakampadde bwimu kuba nze nakkiriza Katonda nti nze omutwe nze nina okusinga okulaba okusoomozebwa musumba kubanga gw'oli mutwe gwaffe byolaba nze sisobola biraba era mbiikiriza mukama akozese. Okay, kanyanukula ekibuuzo. Lwaki ndi mugumu? Lwaki mpise mu bintu byonna? Sister Lucy mpandiikiraako. I know. Katonda aleetayo omuwandiisi Lucy biwandiika ebintu bino. Oyo ye yasinga okukaaba oyo akwagala nnyo. Wow. Lwaki mpise mu bintu byonna by'owulidde nensigala nga nyimiridde? Okusooka kwa byonna kyendi saakisuubira. Kyendi saakisuubira munaaka. Ndi mwana w'abapakasi, ndi mwana w'abanaku, ndi mwana w'abantu nga bajja banoonya gye banaawonera. Era ndi mulaalo wa ku ttale. Kati ekinene ennyo kye nandibadde nkola nga kya kitiibwa kwandibadde kuba na nte nnyingi z'ennunda naye nga si zaffe still nga z'abantu abalala, oba nandibadde musogozi wa mwenge ku kyalo, oba nandibadde mpatana okulima emmimbi z'abantu. Emirimu gyange gyonna gye nandibadde nkola ngimanyi. So ekintu kyonna bwe kinzijira
nzijukira nti wendi sinze neteekawo Katonda ye yanteekawo. Era enjiri yange egamba nti gwe ne Katonda ye ttiimu ewangula. Gwe ne Katonda ye ttiimu ewangula. So oluusi abannumba Katonda tibamulaba naye bwe balumba bafuna akakisa ne balaba nti nina Katonda eyandeeta. Era ekimu ku byama byange nsobola okufiirwa ebintu byonna, sisobola kufiirwa Katonda. Sisobola kufiirwa Katonda. Sirinayo kyemmanyi ku nsi kye sisobola kuleka n'enkitta ne kigenda nga ndifendinga kye nakkiriza. Kati eky'obugagga ekisinga mu bulamu bwange bulamu era Katonda obulamu bwe yamba. Naye bwe mba nga ndabye omulabe w'ekkanisa numba nga manyi nti obulamu nyinza obutabuza naye bwe siibuze bujja buba bugendedde ensonga. Era gye buvuddeko okuva mu mwaka gwa 2015 nga Mukama ankozesa okulwana olutalo olwo, mwe abapittu babakkirize mubuulire enjiri. Si kugamba nti ate bayisize etteeka omuntu ateekwa okujja ne certificate eva mu ttendekero eryatongozebwa. Embagamba abaagala certificate bagende bazinoonye, naye Yesu ayina baanoonya. Nga naye bw'ataaweereza ku certificate z'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo ate n'aweereza mu maanyi ga Kitaawe, naffe tuweerereza ku maanyi ga Mukama waffe Yesu, ku maanyi ga Kitaffe ne ku maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Teri kintu kizibu nga kulabirira abantu nga bano booleese. Kati ebbaluwa yo yeeno, ebbaluwa yange yiyo, muwanike emikono. Ebbaluwa yange wanike ku mikono, baluwa yange wanike ku mikono. Tukubire Yesu engalo ez'amaanyi. So nakwatagana n'olutalo, olutalo olwo nga si lwa bweru, lwa munda. Abajja nga bali mu mpale za biraka, kaakati baafuuka baddokita, baagala waakiri ekkanisa ya Mukama bagifugemu olunaku, bagitulugunye nga bwe baagala. Musumba ne waffe tuyinayo bishop atuliraanye. Tuyinayo bishop naye nze ekyankyayisa ba bishop nasoma ekyawandiikibwa mu kitabo kya Matayo essula 23 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi ng'agamba nti temuyitanga muntu yenna mulabirizi ku nsi kubanga omulabirizi wammwe ali omu ye Kristo. Era temuyitanga muntu yenna kitammwe ku nsi kubanga kitammwe ali omu ye Katonda. So nze bwe ntunula bwe nti mu Bayibuli ndaba Abakolinso ekisooka essula emu okuva ku 26 okweyongerayo nga Pawulo agandi mutunulire okuyitibwa kwammwe abooluganda ng'ab'amagezi ag'omubiri si bangi. Kitegeeza nabo mwe bali naye si bangi, ab'amaanyi nga si bangi. N'agamba nti naye yaddira ebisirusiru eby'ensi Katonda n'abironda akwasa eby'amagezi ensonyi. Naddira ebinafu eby'ensi Katonda n'abironda akwase eby'amaanyi ensonyi. Ennyiriro jazeesomera Abakolinso ekisooka essula emu okuva ku 26 okweyongerayo. Kati nze sirimu abo abaali abagezi okujja okukola omulimu. Ndi mu bisirusiru eby'ensi, ebinafu eby'ensi ebyali biremereddwa bye yaleeta akwase abali beyita bannakibuga ne bannannyini kyo ensonyi. So tuyinza kunyumiza budde bungi naye nze mu Katonda soozaamu kasita ntegere nti Katonda kino yakyagala. Sipima maanyi gange, sipima akawunti yange, soozaamu nze sikubaganya birowoozo ku oda ya Katonda. Kati nze Musumba ebintu bino weewaawo tuzze kwebaza Katonda ku lw'obulamu bwo. Nsaba Katonda akkirize
kubanga mu kitabo kya Samwiri ekisooka essula 16 Katonda agamba Samwiri agenda afuke ku Dawudi amafuta, naye n'agamba nti Sawulo waanaakiwulira ajja kunzita. N'amugamba akola bw'oti. Katonda awa Samwiri amagezi nti weetwalire entenduusi, onooyogera nti nzize okuwaayo saddaaka eri Mukama Katonda. Ate n'ekirala wayo nina kye nawulidde nti ogenda kwanointinga. Kati tetuva wano nga tetufunye mafuta musumba. Agali kansooke nkuwe ku mawulire amalungi. Waliwo omu ku bamemba ba church omukadde w'ekkanisa amusisinkanye n'amugamba TV size gy'oyagala gy'agenda okugulira. Kyokka ate nange n'omulungi Susan Makula naffe tubadde twetemye kugulira TV kati oli n'abanga agitusoose. Ani agambye nti giwenze? Musanyukidde pasita wammwe. Madde mpulidde bubi mu nsaasire. Kaakati chachi mulinamu ebiwuma mwazimbawo, muline ebbaati, mulina ki? Kati twakuba ekibaati ne tuserekera n'amabaati, naye ffe twayiwamu fulowa ne tuzimbawo ekituuti. Kati sayidi emu tugisibyeko tayirozi erifu ekkanisa erifuuti 3.55 naye twasibako ekitundu tayirozi, naye ebyuma ebyo weewaawo musumba tubulamu just kye bayita power amp. Egula sente mmeka? Simanyi. Nkiwulira ulisi. Sikikozesangako kubanga tulina kamikisa ka line 7. Mwandyagadde power amp ne mixer nakyekirala. No, tulinawo ebyuma ba muzeeyi bye tukozesa ebitono, naye nga wekubanga kyekisa kya Mukama kye tulabye mu maaso go, osobola otugulira sisitimu eyeegasa. Kati sisitimu eyeegasa wagezaako okulamuzaako inako kifaananyi mutwe sisitimu eyeegasa ewammwe mu kyaki? Kituufu eba mu miliyoni nga 8 eba etumala bulungi, eba etumala musumba ng'ebuulira n'enjiri ewaffe si wazibu nnyo, teri ng'eno. Njagala abasumba b'ekkanisa 5 nga naage kwendi miliyoni 8 tuziwa omusajja ono. Munsanyukireko! Haleluya! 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 Abakadde b'ekkanisa mwanguwe wano 5 oba 6 miliyoni 8 za kashi agende nazo. Naye Katonda oli ki? Ofaanana ki Mukama? Bakadde b'ekkanisa musembere wano 5 bempise, 1 2 3 4 mukadde omulala yanguwa 5 nange ndi wa 6. Sente meka? Miliyoni 2. Miliyoni 2. Miliyoni 1. Miliyoni 2. Emu kitundu. 2 nya 5 onagamye meka? 2 nya 5 7 8 n'ekitundu
nange ntaddeko emu n'ekitundu zibere 10. ekitiibwa kiky'omukama. Susan Makula jangu. Tukwebaza Katonda waffe. Susan Makula jangu. Nange tumwebaze, webaza tumwebaze Katonda. Musumba omuzindaalo kanguzeeyo ninze byonna ayogera ku bulamu bwaffe, ffe tugende tetwagala kulya budde. Ati nze ne Susan Makula ateera Makula nga ye kwaya etubulira uniform zawe zigula sente mmeka? Susan Makula zabaagula. Akati Musumba essimu yo kwe tugenda okuweereza sente. Oleme genda na sente naye ziri ze baba wadde nga bayimba. Ziriwa? Zino mbadde nsaba abaweereza bano muzibale bulungi muziteeketeeke tuziweereze bwe tuti. Era nazo zigende ku ssimu oli aleme kubateega mu kwogaloza mulina sente. Zino twagala zibalibwe. Muzeebalire mulondeko abawala 3 n'abakyala 3 bameka muzibale muzituwe nga muzimanyi omuwendo. Nazo zigire ku ssimu bwe muba muva wano temugenda na kaashi. Ate kijja tukola bulungi. Musumba wange oyina akawunti? Sina akawunti Musumba. Ndowooza ne bwe tutamubuuza birala tukomaawo. Kale mugole emikono gyammwe tubasabire essaala. Batwagadde nnyo. Katonda akole bulungi ekkanisa ya House of Prayer eri ebukuya. Agisimbire ddala ku lwazi, alwane na buli muzimu na buli jembe na buli jini na buli setaani na buli muntu gwebikozesa. Katonda wangule entalo zammwe ng'ennyimba bwe ziyimbiddwa. Amafuta ag'obutukuvu n'obutuukirivu gegattire ddala n'ekkanisa yammwe. Kanisa mwe tebangamu ekibi, kanisa mwe tebangamu okwonoona, etambulire ku musingi ogwo ogutanyenyezebwa. Mu linnya lya Kristo Yesu egaziwe, ebirooto byayo byeyongereko, muyo mubeeremu abaana abasomedde ddala. Oba eri yabuuza nti esumbi bwete owa Pittu, mu kaseera katono ng'abaazi diguli mwe bali batudde wansi w'owa Pittu. Mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Mukama yeerage, Mukama yeegulumize, tumulabye ng'alwana entalo ez'amaanyi ezitusinga obunene. Abalwanirenga Mukama mu linnya lya Yesu. Mumpe amafuta bo mbasabire nga bakyali wansi. Nti ekyogenda okugulewo akawunti tezigulawo na sente nnyingi. Mukadde w'ekkanisa akuwadde zitandika okugulawo akawunti. Bampe amafuta agaabwe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama ffe Yesu, leero buli atudde ku ttaka nagenda kwanoyitingibwa. Naye bano tugabawa kubanga beebali bw'oyogerako abava ewala tebasobola kuddayo nga babazze. Tugawudde Mukama gakyusa obulamu bwabwe bateeke ekibuga mu kyalo mu Kristo Yesu Omunazaalesi. Omusumba waabwe yeyongere mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu kuwangula ekibi n'ekikireeta, ate ekkanisa eveemu abaweereza ab'amaanyi mu linnya erya Yesu. Mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu wangulira ddala. Wangula mu linnya lya Yesu. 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 Wangula mu linnya lya Yesu.
muva wansi nze njo basitulawo. Musumba genda okola omulimu mu maanyi amangi mu linnya lya Yesu. Genda owereze mu maanyi mu linnya lya Yesu. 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 Jajja genda owereze mu maanyi mu linnya lya Yesu. Owereze mu maanyi mu linnya lya Yesu. Situka. Owereze mu maanyi mu linnya lya Yesu. Owereze mu maanyi mu linnya lya Yesu. Owereze mu maanyi mu linnya lya Yesu. Kubire Mukama engalo ez'amaanyi. Musumba kulembera ekisibo. Mugende mulaba omukono gwa Mukama. Mugende mwetuulire muwulire enjiri ya Kristo. Mukama mulungi. Mukama mulungi. Mukama mulungi.
Mukama mulungi, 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 Mukama mulungi. Imuse mikono mubireko kubanga mulungi.